Boys, kano kakulu nyo. Buli lw'ogenda n'oyonoona sente oba n'okozesa sente mu bwenzi. Sente ezo ne zikuluma. Obwenzi bwesonyiwe. Kankudiremu. Buli lw'ogenda n'okozesa sente oba siringi 10 ng'oluwa mwana wa buwala mugulira airtime oba 15 oba 1000 oba mututeko out ogula kyenge mu bbaala oba muwadde za transport oba muwadde zimusiibuza oba muwadde emitwalo 10 gy'oku. Probably they have a problem. Any kind of money. Zo wado mwano wawala mwenzi. Nezi kuluma. Mwenzi bwezo nyewe. Gwansonga sato. Echiso kila da. Chono nyorido chidina. Ewaka. That is why this money. Zikulumia nyoku fulumia. Echo kubidi. Gwosobolo redo mulina. I'm very sure mitwalo 10 jino joko zeza mwenzi. Bwajibo mundu yogolino redi. They would appreciate the world if you gave it to them. So, bweso nyo obwenzi. Echo kusatu, obwenzi tobusobole bei yabo. One of the most expensive things in this world is cheating. Because teri kwenda kwa bwerere, uliwoko sa sente nezikuluma mwenzi. Obwenzi weso nyo. Salamu alaikum.